TV, who program your party vice, and you want to suppose that it is the only girl with innocent eyes, Nengo, Raya to Chukubida, and Tavern Woods, the Cabos, two in Abanaba Blue Note Band, Woboya Bafuna, Janko, and was saying Tavern Woods, the Cabos, Atenga, and backstage in Abuengu de Konega, Sandy, Semuleka, Nadaga Dok Muzako, Chicha, Kola, Katway, and Jabago. Okay, Karenja, whatever you have, Oblam, Oblam Bolonchi, Primuqua, Gala, Bruno, Jeremo, Tukbira, Dongo, the two in Tabu. Kubaga kuba wagawali biya atambule okusudia kuba gagga bafabaze mu kizimbe yaje mu kumire mujenkola mpola mpola. Okay, so obwa MC wabuyingira mudi wa MC mbomaze mwebanga ndiringa na media of course nkola ne radio Star FM aire ko china na musamba kanonyeze tano so mbera yo atoka MC ne mukola during night nebo mazemu emyaka around uweze nga musambo. Okay, no kusoba kuba 2012 ngamaze senior 6 ne botanica to date tuli mu 2022 je myaka ndoza je banga 10. Yes, yes. So who inspired you? Oku inspiring ndoza MC Cats. Yo kuba MC abaloji waro MC Cats waro MC Passe obatunwa nolanga nabatunwa nenda banga che bakola nchagala ngamba why not kan chitandike nange atende nezula nga talent jirina mu so neche pushinga. Okay, yeah. So birungi byofunyemu Oba MC mufunyemu ebintu bingi nnyo nabifuna mu buli mu ku radio kuba nasoka ba MC ndio katengenda ku radio then mbifunyemu omukyala afumbe wakana abaana baba muli muguno mutumideko omukyala bamwita Prose Kankunda so mubuuzizaako mu ngeri y'enjawulo mbifunyemu emikwano bangi nnyo abantu abavunaanyizibwa b'ensanze n'ensolo kubanga ate nkonekitinga nabo mbifunyemu businesses enjawulo bakuyita ku mikolo gyabwe n'obeera host n'obeera MC w'embaga zaabwe so mbifunyemu ne sente zinyemerezawo ziva mulimu guno so wentandika byogerako ntambudde ebitundu ebyenjawulo eggwanga lino litambudde n'okufulumako Uganda so sigwevuma n'akamu. Okay, wa joining ota Tavern Woods okubeera MC waawo okubeera MC waawo Tavani ndunde nayo embakuba emabegako ebbanga naye banonda ye bweru mukama wange Mr. owa CRK Planet Council Richard Chisose yalabanga twalina gye twasinkanangaeyo ndoza n'asiima omulimu gw'enkola n'agamba lwaki ojja n'ojoyininga netuweereza bannayuganda so kwe kumpa opportunity nzijempeerezeeko wane rubaga ku Tavern Woods. Okay. Yes. So abantu abali eyo abacakaze kikyoyinza obagamba ekiri ku Tavern Woods ekitali wantu walala ekisooka waliwo class waliwo class abantu ababeera wano si be bali bannazze naabye abaana bano abavunaanyizibwa ate balina ssente zaabwe beerira ssente zaabwe tewali idolizimu wano ate waliwo bandi erina class Bruno band band erina class so bw'ojja wano eno you feel at home ate waliwo vibe otuuka mu kifo nga kirina vibe and then bw'otunuulira ne stage amataala coloring yaayo olaba ng'oli ewantu wali professional so buli muntu walize kwatiresi ku Tavern Woods ojja kunyumirwa kyemmanyi kyenjogerako jja kitegeera ngoma zotuuka wano eno. Okay. So ebintu byo babisange wa I've been to Bianca. Oh my god, no. Look social media. Okay. Say Edrine how much in our Facebook, or Twitter, or Instagram, or YouTube. Neck radio because I drink how much in our so when I was searching away in the TikTok, take a drink how much in our yeah. To me, I'll go
Aja utumira abantu abenja ulo ntankane kanso lisa chiso zengubozi za konyo. Aja utumira kubawu abampuliriza ku radio ku FM jao beba za. Tumira kuwe na joli andabie ngombanyi ku CRK TV. Beba za nyo, beba renyo kutuwagira. DJ Kax, Salut, Conservatius, Mia Mia Brunot Band. Mchala wange prose kanguda mutumideko na muli omu. Thank you so much. Kanne we bano mukisa gwompadde okwogera ke eri eggwanga ensinensi zindabe ko neyanza nyo neyanza. Nga MC wabagambye atumide ku buli omu mujja munyumire ne Blue Note Band every Saturday wano ku Tavern with the Kabusu. Naye nga ntumirako ku Mimbi Frona osomusanga music osomusanga ku social handles Facebook, Twitter, Instagram. You know, so go searching out for an official negative area or try to program your party vibes and you want to circle the only girl with innocent eyes. See you.